kubanga ebyaddala embeera yonna ebaddewo obadde nawe ogiraba buli kasente konna kebadde nako konna kagenze mukulo gwa mulamu ebyaddala wendi sinawo yadde sente n'emu ombuulira kasasiro wo anyumiza kasasiro we n'okuggyako omusajja gwe obutategeera bannange totegeera simanyi muntu w'asobola kukugamba kintu kya nnaku n'omujuliza omukolo wano muganda omukolo gwabaddewo wagweyimbyemu n'oguteekamu ssente ezitagambika ng'oyinza okugamba gugwo wano njogedde bwogezi ku buzibu bulagange bw'alina onjuliza mukolo gwa muganda wo ate kano keyampadde tekakola njagala mmutuukeko ng'asiima busiimi ye ate anaasiima emeka yasiima dda ana junior abeewo bino byonna nandibituuseeko singa siye zo ssaawa mmeka bana bwebwa obudde kamala okugenda omumusalako naye ali lunyumya luno lunaku si nze mbadde ndudde alinyumizaako n'abazzukulu. Yeah, this is going to work.